Simanyi lwaki muganya okufuna okwesiga mu deputy mayor. Kati mwagala ndi abayogera. Nga tuwulira nti byavudde wani wa president. Yes, mbabuulira. Naye ffe kitwagala. Anti president bwalagira alagira bakola ki? Tawunikira akatalagira mayor. Naffe twagala okufuna olukiiko olwawaki? Olwawamu. Naye twali tusinza kufuna lukiiko. Nga tuli ku yidi nga tuyinza kusalawo nga tunafuna ki naye twamala dda okutegeeza bakansala baffe n'abakulembeze abo ku biki nga tugenda kusooka okubasinkana abakulembeze twogere nabo bwetugwa endowooza yaki yaabwe ate oluvannyuma tusinkane mwenna abakolera ku ki ku nguudo ne mu kyo kino nakyo njagako wamaki wa mazima bw'oba nga oli mukyafu genda weetereze nga bukyakoze eki to